ery'okukaaba kw'okaaba lwe kutuuka amatu ga Katonda n'agati ekimala kimala. Ng'olaba bw'agamba nti kimala, abaana bange bakaabye nnyo amabanja. Mukama yeebazibwe. Mukama n'amutuma Abakyabulamuzi 13. Mukama n'amutuma n'aga nti nkutumye, n'atuma Samusoni azaalibwe mu nsi muno, naye ng'aliko omulimu gw'agenda okukola. Nga ggwe bwe yakutuma okuzaalibwa mu nsi muno, obeeko omulimu gw'okola wabudde okyaguganye. Era yalagulwako nti gwe akamwano tekayita ku mutwe gwo, tebali kusalako nviiri, ng'obuwonge bwe amafuta ge gali mu nviiri, ng'alina ogeekuuma ennyo ennyo ennyo. Naawe ali wano, amafuta ga Katonda g'ofunye, Omwoyo Omutukuvu akuliko, olina omwekuuma ennyo ennyo ennyo. Ng'oliko Omwoyo wa Katonda, waliwo w'ototeekwa kgenda, waliwo by'ototeekwa kukola, waliwo b'otolina kuyita nabo. Mukama yeebazibwe. Omuwonge wa Katonda ng'oliko Omwoyo Omutukuvu, ebyo by'otosaanidde kukola, ng'era bw'onoobikola ajja kuvaako. Eriyo by'otosaanidde kwogera, eriyo bw'otosaanidde kubeera nabo, eriyo ebifo by'otosaanidde kubeeramu. Mukama waffe yeebazibwe. Omwoyo wa Katonda mutukuvu nnyo nnyo nnyo, era abeera watukuvu. Yasalawo n'akka ku ggwe, si lwa nsobi. Bangi nnyo abandi mwetaaze. Ba Bill Gates bandi beetaaze oba Omwoyo Omutukuvu naye tebamuyina. Yalowooza nti ayina obugagga bw'ayina bwe businga obukulu, naye nedda. Gwe Omwoyo Omutukuvu gw'oyina kikulu nnyo. Omwoyo Omutukuvu ono ajja kutuusa w'otandituuse, ajja kufuula ky'otandifuuse. Mukama yeebaze. Mu bulamu oboolyawo tewasoma nga nze. Mukama yeebazibwe. Nga tewasoma nga nze, naye n'otuuka mu bifo eri abaasoma ne bakumenyera ku maviivi, n'oga nti ekitiibwa kiddire Katonda. Mukama yeebazibwe. Eriyo embeera gy'obeeramu n'oga nti dda mu butuufu nze awo sandituuseewo, naye Omwoyo Omutukuvu akutuusaawo. Eriyo ebintu Mukama by'ayinza okukolera n'okwata ne ku mmwe ne weewunya n'oga nti bannange nze gwe yawa omulenzi ono. Mukama waffe yeebazibwe. Ng'Omwoyo Omutukuvu ali naawe teri kitasoboka. Mmwe mweganyaganya abasajja mmwe babagambye wano ebirooto, kale mbeeganye. Nze mbakugaana wange nali nkoze roosi eri abaana ab'omubiri n'ab'omwoyo, eri abazzukulu, eri baluganda, eri buli kimu kyonna ekyange nali nkoze roosi. Nandibadde nkoze roosi. Yali mwavu nnyo nnyo nnyo, naye mwana atu nange nali mwavu, naye obwavu obw'abakazi tebabwogerako. Ne bw'oba mwavu nnyo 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 nnyo, oyagala musajja mugagga. Mukama waffe yeebazibwe. N'oga nti gw'ayagala omugagga gw'oli otya. Nze nno wange saamugaana lwa mbeera, lwa bwavu. Nali naggalawo nga nti saagala njawula na Katonda wange, kati ebyo si bye ndiko. Omwoyo Omutukuvu yali ampisizaawo, naye ate nankomyawo nanzikakkanya, nanga nti gundi kakkana, olina omulimu gw'ogenda okunkolera, olina ogwakuzaaza. Mukama waffe yeebazibwe. Neebaza Katonda wange nengatta ku musajja wa Katonda. Nandibadde nakola loosi gundi va mu byoliko
kkiriza omusajja Mukama gw'agamba, kkiriza omukyala Mukama gw'agamba, gw'oba ogenda naye oba tayina kaayina yoyo gwe muweemu emyaka, mumuweemu akabanga, ne bw'ona olwo abamukututteko bangi bendaba abakaaba kati. Ne mwana ati Mukama yannyamba, singa mpitaawo mu luguudo oba ku kigere oba kagaali oba kabooda, si kibi otambulira ku booda nga ndaga bannange nti awo nno gwe mulaba oyo omusajja Mukama gwe yali ampadde. Ani atasekerera oyo ddole? Mukama yeebazibwe. Oseka nogaga alimba, mwe mumulabye kati si bwe yali. Amina. Si bwe yali. Mukama yeebazibwe. Si bwe yali. Nga naye bw'ogaana oyo gwe bagamba nange bwe nandibadde nkola oba oli awo. Naye Mukama yansaasira olw'Omwoyo wa Katonda omutukuvu ali nange. Nangamba jasi tosumagira, genda n'oyo. Mukama yeebazibwe. Njaga okuna lunaku lumu nga nkyeganyaganya sibitegeera, sikkiriza, nenfukamya amaaso ga Katonda ne nga leero kamubuuze bwe omusajja ono yeetayidde nnyo amazeeko emirembe okubuuza Mukama. Nanzijukiza ekirooto emyaka 4 kye nafuna emabega nga maama we annyanjula mu bantu nti oyo muka mwana wange. Essaala bwe yakoma neezikira, n'ensonyi ne zinkwata, ne ntandika okunoonya bwe namenyeka amaaso g'omwami oyo ne ngoba ntandikirebwa naye Katonda affe mulungi. Akuwa n'entandikwa w'onootandikira Omwoyo Omutukuvu. Akuyamba byonna n'obiyitamu. Omwoyo Omutukuvu oyo ng'oli naye, you can't go wrong and you'll never go wrong. Omwoyo Omutukuvu oyo mulungi nnyo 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 nnyo, era bwe weegatta naye bikola. Omwoyo Omutukuvu oyo wakwegendereza nnyo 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 ng'omulina. Kaakuvaako bw'ati okuddamu okumufuna si byangu. Tokolanga ekintu nga tagambye. Nawaba wano obujulizi ku Tuesday ewedde yatugamba nze n'omwami wange nti bwe mbanga mufunye obuzibu mumpite mbayambenga, nti ate mba mulina kye muzituuseko muneebuuzengako. Olina okwebuuza ku Mwoyo Omutukuvu. Omwoyo Omutukuvu ssebo nkoze ntya? Amagezi agaffe galina we gakoma. Era bw'olaba ng'oli mu kansolingi akuleetedde ekizibu eky'amaanyi ennyo, ng'omugaa tubuuze ku Mwoyo wa Katonda, tubuuze ku Mwoyo wa Mukama. Yalina ansa entuufu. Mukama yeebazibwe. Yalina ekyokuddamu kyaffe. Mu kifo ky'okumugeta, abaweereza tugesa abantu n'omugamba ne Katonda by'atagambye totegananga. Muge Mwoyo Omutukuvu tannakiyimbikulira. Musajja Elisa yaganze Mukama tannabaako kyambikkulira ku kizibu ky'omukyala, tannabaako kyambikkulye kisingako. Omugamba Mukama tannabaako kyambikkulya naye tumubuuze kisingako mugamba empewo. Mukama yeebazibwe. Bangi abaweereza tuvudde Katonda. Omwoyo Omutukuvu ne tumussa ebbali tandise kukola byaffe, naye bw'oli lwakuvaako osigala oli kisassalala, bigambo bye biba ebingi naye taliiwo. Ate ebigambo ng'akuvuddeko biba bingi nnyo kuba biba bibyo. So nga Mwoyo Omutukuvu ng'ali naawe ebigambo byo biba bitono. Mukama yeebazibwe.
buli omwoyo omutukuvu lwakuvaako ebigambo byo biba bingi, okuriyetinga bingi, omwogeza bingi, n'otandika n'omwayiriza. Mukama yandaze, Mukama yaŋŋambye, nafunye okwolesebwa kuno na kuli, ng'ate bibyo. N'otandika kwogera bibyo, ebigambo byo ne bw'oba musumba n'okyamya 10,000, kubanga ebigambo byo bingi nnyo kati, bibyo nga ggwe. Buli lw'ogwa mu nsobi omwoyo omutukuvu n'akuvaako, weegendereza ebigambo ebiddirira, ate ojja kukyamya bangi. Mukama yeebazibwe. Twegendereza omwoyo wa Katonda wa mukwano mulungi, abuulirira, azzaamu amaanyi, akola naye wakwegendereza. Kyototegedde buuza Mukama. Tugende ku lunyiriri olw'omwenda. Ekyabalamuzi essula 13 n'olunyiriri olw'omwenda. Katonda n'awulira eddoboozi lya Manowa. Mukama wa Katonda era malayika wa Mukama n'ajjira omukazi ogwokubiri bwe yali atudde Manowa yali tategedde Mwoyo Omutukuvu kyamugambye. Amugambye nti mugenda kuzaala omwana, mugenda mukola bwe muti. Yagamba mukyala. Omwami teyaliiwo. Omukyala n'abibuulira omwami ng'akomyewo. N'amugamba nti malayika wa Katonda ze n'aŋŋamba bw'ati bw'ati. Nze sibitegeera. Mugamba akomewo ambuulire. Oyo yali mulungi nnyo. Mugamba akomewo ambuulire. Ne basaba Omwoyo Omutukuvu akomewo ayogere. Ayogere ogwokubiri. Mukama yeebazibwe. Omwoyo Omutukuvu nga totegedde mubuuze, ajja kudda ogwokubiri akubuulire. Mubuuze ddala ddala, omukyala ono wange oba si wange, oba oli ye wange kati gwe ndiko. Mubuuze ajja kuddamu. Mu kifo ky'ebigambo ebingi ennyo yagamba eki n'otereera. Era bano yabaddamu ekigambo eki n'ayoga nti ye nze mbyogedde, nga bwe mbyogedde bwe bityo bwe birina okutuukira ku mwana oyo. Era byonna mubyekuume. Omwana n'azaalibwa, Omwoyo Omutukuvu n'amukozesa, n'atandika omukozesa. Nga gwali wano eriyo ekyakuzaaza ky'otonnakola, kibuuze Mukama. Ekyange si kyekikyo. Nze nkimanyi nti ndi Asha. Mukama yeebazibwe. Osanga neetikka entebe wano tekiina kye kinzijjako. Mukama waffe yeebazibwe. Mmanyi nti ndi Asha. Kubanga kye nasooka okukola mu kifo kino, nze nali Asha asooka mu kifo kino. Era nkyali Asha. Omuntu agamba nti nze sisobola kukola bwa Asha. Nze ndi Asha yakimpa. Era nkyeyagaliramu. Era mpitamu bwe nti ngamba abantu batudde bulungi, bali bulungi, kiri wano. Wano wali bwatya. Tekina kye kinzijjako. Mukama yeebazibwe. Ndi Asha. Ate ndi maama w'abaana. Tuzaala buli lunaku. Ate n'endera. Mukama yeebazibwe. Ndi mwegayirizi. Katonda yakimpa. Buweereza yabumpa. Kwegamba ndi mukyala mufumbo. Nakyo kikulu. Ate nyina ne ka bizinesi. Si ka bizinesi. Wabula bizinesi. Empa ssente empya n'enkadde. Mukama yeebazibwe. Nsiika kabalagala. Mukama waffe yeebazibwe. Gwansekerera nze nga nnyingiza. Olaba bamulya n'ebweru. Gwe n'ogamba nti sikola. Mukama waffe yeebazibwe. Nina bizinesi wano mu Uganda. Empa nusu ku nusu. Nsiika kabalagala. Kwega eriyo ebintu muggwe nga mweki kiteekwa okubeera mu ng'olina omulimu gw'oguli mu ggwe. Simanyi bwe nyinza gwe okuteeka mubeera awo gundi. Oba tonnaba kumanya gwe ky'olina kukola. Mukama yeebazibwe.
buli kyokola ng'omwoyo omutukuvu ali naawe kifuna. Nze nnyinza okujja muno nga bamaze okutegeka obutebe ba Asha neŋŋaana edda tukyuseemu tukole ne bwetu ng'ate kyekyo nga kifuna. Mukama yeebazibwe nga kikola ddala mu butuufu. Gundi abantu bave kuyumbira ki? Mukama yeebazibwe. Buli kintu kyonna kyokola ng'omwoyo omutukuvu ali naawe ojja kikola n'omutima gwo gwonna era ojja kikola bulungi era kijja kulaba omukisa. Ndeze abaana neneebaza Katonda ku lw'abaana bendeze. Mukama yeebazibwe. Siyinza butagamba nti no ndeze bamusumba kituuka Isaka basse Kisaka bakamya nzadde ndeze ate kati ndi kuggwe. Mukama yeebazibwe. Ekitiibwa kya Mukama yakimpa. Musajja Katonda lumutwalinga tukyasabira mu ddiiro ennyumba yali awo awali tenti awali battalion number 1 we wali ennyumba gye twaswangamu nga bwe tusabira mu ddiiro. Omusajja Katonda n'aveeyo n'aŋŋamba nti Mukama ŋŋambye nti ogenda kubeera maama w'abaana bangi nnyo. N'enseka akasalaayi muka Ibrahimu nanga yimirira gwe nkusabire n'ennyimirya n'ansabira n'entandika kuzaala n'entandika kulera neneebaza Katonda basirira n'abafeeriya mu baana siina mbafeeriya okuggyako nga gwe weewaggudde. Mukama waffe yeebazibwe okuggyako nga weewaggudde n'ova mu mikono gyange Mukama ng'akyakutaddemu siina bafeeriya baana. Era ekyo nkyebaliza Katonda. Ndi mukazi musabye Mukama yakimpa olunaku lwe yambatiza n'omwoyo omutukuvu ne ntandika okwogera ennimi obulamu bwonna ne bukyuka. Ne mmanya nti kati ndi kirala sikyali oli. Nesanga ndi kirala ne ntandika okukola emirimu gya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Gundi kola omulimu Mukama gwe yakuwa okukola. Oba oli tica somesa ng'omwoyo omutukuvu ali naawe abaana bajja kuyita. Buli kyokola ng'omwoyo omutukuvu ali naawe ojja kirabamu omukisa. Eri abasiika obusiisi capati nemugamba ne capati za gundi ziwooma. Bannaye capati za ng'oli bwakufumbira capati nze omu ku bo nga nakusiikidde capati emmere endala ogyerabira. Mukama yeebazibwe. N'odda wali n'osiika nange neezira wali batuwa ebintu bye bimu eyange teyinza kwenkana yiyo. Ekyo Katonda yakimpa nakyo. Mukama yeebazibwe. Buli kimu kisabe Mukama. Omwoyo omutukuvu jangu onjigirize okusiika capati, jangu onjigirize okukola kino. Mukama waffe yeebazibwe. Omwoyo omutukuvu ng'ali naawe ne bw'onooba Asha bajja gaba ne Asha oyo Mukama amukozesa. Mukama waffe yeebazibwe. Eby'engeri gy'oyinza okuddaabirizamu abantu nga twakatandika okusaba ali mu nnyumba gye mbagambye twali batono nnyo ne tugenda nga tweyongera. Twatandika mu 1990 ne tugenda nga tweyongera naye mu kusaba okwo mwalimu omuwala yali Asha nga bamuyita Nanca ng'akola mu owino alina obuntuntu bwe bwatunda mu owino bw'abanyuka n'ajjayo n'ekkiro y'ekinyeebwa n'agisiika gye tunanywera ku caayi abasabye ekiro nga Nanca n'akola bulungi nnyo obwa Asha bwe addaabiriza abato. Nanca ayagala abantu. Nanca muwombeefu. Kati Nanca wetwogerera mukyala mufumbo ali Denmark. Nga tukyali awo mu mbeera bwetyo.
Mukama n'atuuka okusasula n'agamba nti Nankya ng'akoze bulungi ng'Omwoyo Omutukuvu ali naye n'amufunira eryami nga weeyo n'atwala Nankya naye bwe yatujja okutugamba nti bannaye nfunye omwami tugenda kugattibwa naye embaga egenda kubeera Denmark si wano tumugaa kiki Nankya osaaga ne mpita Musumba Kituuka yali wabweru ne mugamba nti Musumba Kituuka jangu owulire ne mugabiddemu n'abidda Musumba Kituuka n'agwa eri ekigwo n'agamba kiki Nankya agenda wa ono Nankya owange gwe manyi Mukama yeebazibwe Katonda ayinza okujja yonna gy'akujje n'akutuuza n'abalangira Mukama affe yeebazibwe buli omu yeewuunya Nankya tekyamulobera okwanjula yakuleeta wano n'agamba nti nze nja kwanjula ya Musumba Tom ne tulya bintu Mukama yeebazibwe ne tulya bintu mama yali agenda taata yagenda jjajja yaliwo nga jjajja naye tusaba naye ng'embeera mbi ewa bannankya naye Nankya bwe nkubuulya kati Nankya bw'ali ekitiibwa kya Mukama tegeera Mukama kye yakuyitira tegeera kye yakuyitira okikolera omutima gwo gwonna omugambye Mukama jangu onkozese otegeka mikolo nze nnyina mwannyinaze Andrew nga wamugambye bugenda omukwasa mukolo nti njagala ontegekera omukolo n'omutima gwe gwonna oba ayina sente oba tayina zimutambuza yajja kukola ky'omugambye Mukama yeebazibwe kwegamba buli kyonna ky'okola kikole n'omutima gwo gwonna baŋŋambye wano okulanga abagole ne nga nti agamafuta sigayina bayite mu matini Mukama affe yeebazibwe buli muntu Mukama yamuwa ekisa kye okola omulimu gw'alina okukola buli muntu yenna nze omwami wange bannanga asomesa Musumba Tom Mugerwa asomesa n'otegeera okujjako gwe nga wakona gw'oyinza okuviiramu awo n'ojja mu kifo kino n'omala emyezi 6 n'otokyuka nga gwe wakona era ebibyo biba bibi asomesa si kumuwaana Mukama ali naye Omwoyo Omutukuvu ng'amusseeko asomesa ate kwega mpola mpola tababuka ng'Omwoyo Omutukuvu ali naye akusomesa n'otegeera n'obikkulirwa n'ofuna reality n'otegeera noga nze ddala kino kyekinnuma ekizibu kyange kyekino ye tagamba kizibu kyo naye ng'akusomesa weezuula wekka noga obujja buno obundiko buno bwe bunzitidde amaka Mukama yeebazibwe Mukama yamuwa ekigambo ekyokusomesa abantu n'akusabira mpola mpola n'emizimu agigoba mu ngeri mpola ne gigenda Mukama yeebazibwe tababuka era omusumba omu yatugamba naye bannange oyo nga gigoba mpola mpola kimpowooze ne gigenda naye ffe ssebo n'ogaluka Mukama yeebazibwe kwegamba sigambye nti no ye yekka yagigoba naye neebaza Katonda olw'Omwoyo Omutukuvu ali ku ye amukozesa n'akola ekyo kyalina okukola tulina Reverend wano oyo master planner gwe mwebuuzeeko amagezi njagala kukola ku kintu bwe kiti naye kiri kitya nkole ntya master planner era nze mukozesa
ne mwebuuzako ne ŋŋamba gayi nyinayo pulaani bweti kiri kitya n'akuwa bulungi nnyo amagezi omwoyo omutukuvu yakimuwa ayina engeri gy'awumbawumba abantu ekyali kimuse ekibi yali tategedde kuyitibwa kwe n'alemera mu bizinesi n'abeera mu bizinesi mukama ayina waakwagala ng'oli mu bizinesi ayina kwagala ng'oli n'alyoka amuteerawo ekijinji gugu yavaayo nga teyeesiikidde nakanyeebwa kati ojja oddayo mu bizinesi osobola okuddayo kale eddayo tulabe mukama yeebazibwe eri abantu nga gwe toli wa bizinesi oba oliyo ekiseera n'atuuka n'agamba nti kati ekyo kimala naffe twakolako omwami wange eriko ku mulimu g'akola yakolako mu insurance mu niiki n'akolako e Makerere University mu library akozeeko n'ekiseera kyatuuka n'amugamba nti gundi kiseera kituuse kakkana ekiseera kituuse abaana bange bakaaba emyaka 40 bakaaba genda oyambe abaana bange abaami bajjewa reverend nga bakaaba bakyala babayisa bubi bakyala baleseeyo ebintu biganye ebiki ne baweebwa omukisa mukama waffe yeebazibwe kakola katonda kyeyagamba okukola olabe ekisa mu maaso ga katonda kyatagambye tokwatako kyatagambye kukola kite ffe tulina muwala waffe ayogera mwana nno omuto naye ayogera bulungi nga yawadde speech weewuunya nonga ebigambo abijjeewa ebigambo ebirungi nnyo ebiwooma okufa obufi mwana muto katonda yakimuwa eri watakikozesa abaferiya abaatusaze mukama waffe yeebazibwe omuntu manya ki ky'oli okikole manya ki ky'oli okikole katonda afunemu buli kyakuwadde okukola oba kufumba oba kukola ki kulongoosa kanisa emanju eyo twetaagayo nnyo singa teri balongoosaayo tewandibadde walungi n'eri amafuta gaayo era nga lwatabeerayo osanga ekifo si kirungi n'akasunga si kalungi lwabeerayo ne biba birungi mafuta agayina mukama waffe yeebazibwe kola kyonna ky'oyina okukola saba amafuta ga katonda omwoyo omutukuvu akukkeko ajja kukukozesa amafuta agabeera ku Gabulyeri si ge gabeera ku Mikayiri gw'oba oli musirikale beera musirikale saba amafuta ag'ekisirikale mukama waffe yeebazibwe naye tugenda ne tubeera mukama yatuyita kubeera basirikale ate n'ogenda mu ddwaliro n'osoma obwannansi olyoka obagunda nga tolina nakisa nali ngenza okuzaala tugenze n'omwami wange tetulina katulina mugoye bwe tulinawo nkya n'atubuuza keesa eriwa nemuganye naake akasawo kikyotegeeza ebintu by'omwana biriwa byogenda okukozesa biriwa nemugaa biri omwo ako nze sijja kukolako akola ku bagagga bazze n'amakeesi kati oyo naye nga musawo mukama waffe yeebazibwe omwoyo mutukuvu tali naye ne bw'anaabeera musawo buli kintu kyonna tuyite omwoyo mutukuvu ajja tuyamba
ate tova mu kintu kyagambye kola ate toyiwa mafuta